Kati bulijjo abakuba jjejjerebu nti gavumenti yetta abantu nga sibalaba mubuliddewa ku nsonga z'omukulembeze w'ekika ky'endiga awummule mirembe. Bannange aba boda mwebale. Singa omukulu bamukubye bukubi masasi abamukubye ne badduka singa ekiri wano gavumenti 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 olwo waliwo abaagenda oyo yagaana okugenda ewa Museveni yagaana okukola kino singa muli mu propaganda omuyitirivu. Naye mukirabye ebyokwerinda si kagoma ka lubendera nti n'owemudidi akakuba oyo yennyini akuliraanye awo asobola okukukola ekikolobero okukulaga nti bali be bakyamu. Obadde osobola okukikkiriza nti abaana ba Kintu basobola okusaanyawo muganda munnaabwe, abaana ab'ekika ekimu nga be batirimbula omukulembeze waabwe? Osobola okukikkiriza? Singa gavumenti yabatwakinze bukutwakinzi n'ebaleeta ne bakugamba nti babadde baganda, singa muwakana. Abo babaleese buleesi, babasibyeko emisango, naye babakwatidde ku siini, bantu be babeekwatidde, mandwa ze zaabakutte, bakubye atakubika. Sitaani naye agira n'akolamu. Era nakubidde omwana mukyala nzirizeewo amasabo nali nagamenya. Pasita Bugingo yali yankuba enjiri naye namukubidde ne mugamba ku kino kye nalabye. Lubaale yakutte omutemu ku mutwe, emmundu n'emufuukira ekizibu. AK47 ekyokulwanyisa kye yabadde nakyo ne kimwetegera, ababoda ne bamusalako. Omwana namugaya amasabo gazzeewo gazzeewo, nabadde simenti ne sitaani ayinza okuyambamuuko olunaku olumu. Baakubye atakubika. Naye kino kitulekedde ebibuuzo, era poliisi ya Uganda tubataddeko eriiso ejjogi. Omusajja omu yasigadde mulamu, muleme kwekwasakwasa mwe mumututte Mulago gye mumanyi obulungi nti abantu bagamba nti teri ddagala. Omusajja mumutwalire mu malwaliro agategeera, twagala information. Kwatamu katono, gino emirimu gitambulirawo. Twetaaga abawala n'abalenzi kola mu ggwanga lya Kuwait, bakola mu mawoteeri. Kuba ku namba zino wammanga: 074 0 6 72 68 4 oba 076 4 17 45 27. Twetaaga abawala n'abalenzi kola nga ba waiter ne ba waitress ne ba cleaner mu ggwanga lya Kuwait. Salary ba cleaner eri 1.5 miliyoni, salary wa ba waiter ne ba waitress 2 miliyoni. Bakuwaawo okusula, bakuliisa, transport, obujjanjabi. Mbajjukiza n'ekya vacation buli mwaka, ekyo kibadde tekiriiwo. Contract ya myaka 2, mutambulirawo, interviews zigenda mu maaso. Ate abakulu ba Staff ba Uganda babagambye nti ssente zo ziteekamu ng'omaze kulaba ku visa. Bakubireko twesangeyo. Oyo omutemu tumwetaagamu information, ani amalawo abannayuganda? Oba mumutwala Kenya nga mwe gye mulwalira, oba mumutwala mu Amerika, tumwagala mulamu tutegeere ani atirimbula bannayuganda. Naye kyatwewuunyisizza nnyo nti abaana abaffe ab'omu Buganda be bakola effujjo ku bantu, ensi ne yeekwasa gavumenti. Bannange, ebyokwerinda mu bigenda empola, si byebintu by'okubiramu jjejjerebu. Osobola n'okulaba ng'oyo akuliraanye awo yakumalawo, ayagala kukukyaya eri. Kirungi abantu be babeekwatidde nga bakola effujjo lyabwe, batemula abantu, naye nga baganda bennyini. Kino kirekawa Buganda? Kirekawa abakuba jjejjerebu nti gavumenti yetta abantu? Kibalekawa? Kibalekawa ebyokwerinda, naddala ng'omuntu akubiddwa afudde? Ffenna tubeere very low. Singa abaddewo NRM awa gavumenti nga gwe batirimbudde, singa muli kuno musinika ebinnyo ng'embwa. Kati wa Buganda, ate nga n'abamutirimbudde baganda banne. Singa tebabakutte, singa muli kuno gavumenti gavumenti, Abanyankole, Abanyarwanda. Muganda, baana abaganda ab'ekika ekimu be bakola obutemu obwo. Muganda wange, ojja kugenda n'okuzuula files zonna nga baganda baawano baagala kukyaya Banyankole. Nze mbabuulira, singa ettemu libaawo, ffenna tubeere lo, kitukwatako ffenna. Omuntu nga yeenoonyeza ebibye taba na ddiini. Ayagala buli ekikola simpase akikola okufuna by'ayagala. Buganda muddeemu okusomesa, ye temukikolanga nako. Buganda Kingdom, musomese abantu okweyagala. Teriiyo nkwe zisinga nga ziri mu Buganda wano. Enkwe ezisinga wano mu nsi yonna, si mu Uganda mwokka, ziri mu Baganda. Gyosanga abakuba baganda bannaabwe amasasi, abaana babakutte, ye abaana gasajja embwa bazikutte, embizzi ezatirimbudde. Akulira ekika ky'endiga, embizzi zibadde ŋŋanda nga na za kika kimu. Embwa ezo singa tebakutte embizzi ezo, singa muli ku gavumenti, muli ku Banyankole. Wama rest in peace. Ne mwe poliisi temuteeka okulagajjala. Twagala omusajja oyo nga mulamu, ate bwe muba mumwekizamininga bibeere ku TV, bibeere ku mpewo, mumunyige emipiira, mumunyige emipiira, mumunyige buli kimu kyonna, ayogere wano buli omu ng'awulira. Ate bw'amala okuwona, bwe baba bamusalidde, bamuteeke ku State Square wali. President Museveni, omusajja oyo, embizzi eyo bagikuba amasasi, ebeere big example eri muntu buli muntu yenna asobola okwasaamirira eri obulamu bw'omuntu, n'abalala bayige. Katonda asobola okukuvaamu emundu nekufuukira omutego. Embizzi emundu yazifuukidde emitego ne bazisanga ku crime scene.